Wakati mukubozi bibuzo omugaga Badru Mugenya akirizo okubira nebyokulo muri Amajiini wadenga agamenti byachika ibakanya ko okubira nebyonga line mwanyi na miati nandawula ne muganda wisa Mugenyi manyi twako ntuza waka nabo Luganda abo Luganda bonanga tumaze okutesaganya nabala Kampala jebali nabala ekakuto jebali mukwogera bino Poliisi eyingidde mu nyumba neje byawongo byabadde yagalira makasinga kamo ne babyokyanga ibadde babuzizaako obukisizo omuli n'okusubya ku Luganda n'okuba ku bakibooko Kaje musanga mambalu. Bo aboluganda okulina ndawula ne Mugenyi beganyi byamajiini gano tibabimanyiiko era baganye okubikwatako n'okubisitula nga Poliisi bwe badde basabye bino bibadde ku kyalo kinankole wakati mu kibuga kyotera mu disitulikiti Rakai aboluganda lw'omugaga Mugenyi okuli abaana ba Hamiyat amuyitako gy'abategeeza Bukedde TV nti amajiini ga Mugenyi gabadde gabasubyako mu kiro okuli n'omusala nakalyango ali olubuto olukulu lwagamba nti lw'amajiini kubanga yitiba kankona musajja yenna agamba nti olubuto yakamala lw'ebbanga lya mwaka gumu n'emyezi ebiri seba olubuto luno seba kibwangako musajja n'omu ebintu ebyampasa byava wali era ndi mweraliikirivu nnyo kubanga nakamala nabyo nalwo olubuto luno mwaka mulamba ku kino Bukedde TV eyogeddeko n'omusawo omukugu mu ddwaliro ekalisizo Matia Bongo linaawakanya ebyamajiini okufunyisa omuwala n'olubuto nti mu sayansi omuntu okutondebwa alina okwegatta omusajja n'omukazi ku ky'olubuto okumala omwaka omulamba n'emyezi ebiri Dr. Bongoli agambye nti abantu abamu tebamanyi kubala mbuto zaabwe kubanga ffe tumanyi nti omuntu yenna okufuna olubuto tulina ekintu kye bayita enkwaso mu Luganda naye ono omwana okugamba nti olubuto mayembe ge gaali mufunisa ffe tetukimanyi n'olwekyo asobola okubanga yalufuna naye nga ye ateekawo ebigambo bino okwewolereza nakusinga muki nakusinga musango ffe tetukimanyi nti amayembe gafunisa olubuto mu sayansi tetukisomangako era tekiribaawo nakuba ekizibu nti abantu abamu kye babala tamanya bbanga kiku yafunira luki olubuto abantu abalala balumiriza Mugenyi okubeera n'ebyokola kwe kuli muwala we Sofia Nakayima agambye kitaawono yali yabawanga mu bintu bino era yadduka mu nnyumba n'asenkira wasenga wa Hamiyat era yagamba nti byaliitibwa mukyala we Zamunasolo gwe balumiriza okufuukafuuka ng'ensolo okuli kapa n'embwa mu budde obw'ekiro muwala we agamba nti kitaawe talina mulimu gw'akola oguli awo nti gwe gumuwa ssente okujja okutuma ebyokola binegana na ssente mu bantu era alumiriza nti ebyokola bino ebyata kitaabo omuto omugenzi Abubakari Ndawula oyo mukazi we ayitira mu kapa yagamba ayitira mu kapa n'embwa mubeera muli awo ekiro bakutumye osanga awo ku kapa naye kugoba emisinde ekiro mwebase kapa nejja nekugwako naye ng'eyitawo ate nga mubeera muggaddewo ne njukira kye yatugamba nti naayitira mu kapa ekyo ekitegeeza nti nno bombi baali bayimanyiko nga taata yimuleetera ssente kubanga talina mulimu ate ng'omulala mugagga neebuuza zivaawa Yenda kozia wa fomgenzi peka ndakula. Le bintu bino kozia wange byakula byobugaga. Ne mchala wa zamu. No mwana wa Asmati abera Kampala. Asmati nandakula. Beba kule bintu byobugaga na dija na mgeni. Poliisi oluvannyuma ekkiriza okukibwa kw'ebintu bino era katemba abaddewo omusajja bwe avudde mu bantu n'atandika okulalula n'ensimbi ezibadde mu bigali eziwerako ng'enda abantu bamukuba olube kyokka ebyawango bisoose kugaana kuwako wadde nga babitaddeko amafuta awo omu ku batuuze n'asaba Mugenyi ajja abyeyokere kyokka oluvannyuma balesi amafuta amalala ne byokebwa DPC Alex Twebaze asibye abantu okubeera abakaka mu kyokka n'abasaba okugenda nga amalwaliro nga waladde mu kifo ky'okwesiba ku by'eddogo ebituse n'okwawula mu famire zaabwe omugagga Mugenyi ne mukyala we Nasoro bayogeddeko ne Bukedde TV ne beegaana bino byonna ebibogerwako nti bo bamanyi bya kika kyabwe bye bakanyaako okuteeka amaka gano kubangakimanyi nti mpewo zaabwe za kika era bonna baatuula ne bazituuza kati bwe baatuula ne batukezera ne bazeesamba muliyo wa John Bosco ya kusakide guli eno ku Bukedde TV kyala zamu agambye ebintu byawe nga Poliisi ebifulumya agambye nti mwami bera mugumu ebintu byaffe tebifulumye byonna biteekwa okugenda n'omuntu